ye kwasa obusonga songa nenga bayina bibagala okukola ki okweyisaawo. Like for example, I cannot incite violence. Nze musuuza edirisa ku Uganda gyemmanyi n'ebintu byendabye sikyayinza kusupportinga muntu kwekalakaasa. Okitegedde? Abamu beekalakaasa mbu olw'okuba they are inspired by Kenya. Oyinza otya okuba inspired by Kenya? Abantu abayokya parliament, abantu abayokya business z'abantu, abantu abamenya amaduuka ne babba business z'abannaabwe. Gw'oli mu kulwana ogamba oyagala bakuwage ogende weekalakaasi naye ogamba nze gulwaki togenda? Okitegedde? Bigenda obuwulire oyagala genda genda. Tekikwetaagisa kutandika kungamba lwaki tongamba? Edi ngamba vaayo tugambe tugende. Bigenda. Abantu bangi nnyo nga nange mwendi tetwagala corruption era tumuvumirira. Naye ekigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kiri ki? Recently beekwasa, we want our Kabaka. Omuntu alina abaana be, omuntu alina ab'enganda, omuntu alina abakulu abamukolera oba abatambuza kingdom. Bo bali okay. Kuba bamanyi ekigenda mu maaso. Gw'ovuddeyo yonna gy'ovudde nti tumwetaaga kati yazaaha olwo lwagize nti kati aitwa corruption bwe banaamala nga baga nti anita masitugo kati anita bwagenda aha ki ekiddako okitegedde? So nze siri musiru butamanya nti abaagala okwekalakaasa we bali naye ate n'abataagala nabo bakola ki ate bonna mbasavinga oba okitegedde? Bonna mbasavinga. Abantu bateeka bizinesi zaabwe ku makubo gwe mwe mujje muzirinnyemu mumenye ate abo bo mukwate mutandike okuma ebibiri ti mwokye ebizimbe by'abantu bo baddewa. So I cannot come out nintandika okugamba abantu nti bannange tugende twekalakaasa we should protest. I cannot promote that. President, I can't promote protest. Tosuubira nti abantu abavaayo nga boogera ebyo oba olukubayinza okuba abo baagala tutiisatiisa naawe olw'okuba oli popular. Hey, we shall boycott. You boycott, you boyagara. What's the good? Nete mututi sati sawama, been to be akute seganya, been to be akutambula burunji, been to be akumaking a shanty and see after to join Gerako. What's the good? Tetugenda kuveno, tutanduko kuwagirabantu abagalo kube bintu by'abantu olw'okuba bo baagala nnyo. Muti yenna awuliranga ayagala kukyusa gavumenti agende ayiye agijjeko ffe tetumuyinaako buzibu. Era gavumenti ye bw'enajja tujja kugiwagira kubanga ejja okubanga ekola ki? They will set the rules and the regulations and we shall follow. Okitegedde? Oyo ye muyimbi Eddie Kenzo Musuuza avuddeyo nga atabukira abantu ababadde bategese okwekalakaasa mu ggwanga Uganda. Jjukira nti okwekalakaasa kuno kwalangirirwa ng'ennaku z'omwezi 23 era abagenda ku nguudo bagenda ne beekalakaasa. Beekalakaasa mu mirembe balina ensonga zaabwe ze basimbako essira. Bagamba nti enguzi esusse mu paalamenti. Naye ate bagamba nti ekulirwa sipiika yennyini atuula mu paalamenti eyo nga omukubiriza waayo. N'olw'ensonga eyo yasooka addeko ebbali tusooke tunoonyereze ku nguzi. N'olw'ensonga eyo waavaayo muyimbi munne Azawi. Azawi n'agamba nti naye awagira bannayuganda okukola ekikolwa ekyo eky'okulaga obutali bumativu bwabwe kubanga bannayuganda bawa emisolo naye tebalina kye bagiganyulwamu. Bannayuganda bawa emisolo naye ekyamazima tewali malwaliro, tewali nguudo kwe batambulira, abavubuka tebateekeddwa batterawo mirimu. Oli amala okusoma naye n'agenda okunoonya omulimu n'aba ng'omuntu atasoma nga buli woofiisi gya kubamu empapula ze nti bannaye nsaba ku mulimu ebbaluwa zange ziizo. Basooka kumubuuza nti ggwani akusindise ne bw'oba ne ddiguli mmeka omulimu basobola ogutakukuwa ne bagwa siniya 4 kasita abeerako nti gundi yamusindise. Omuyimbi Azawi ekyo kyamukwatako nnyo n'agamba nti ndi muyimbi naye nange ngatta eddoboozi lyange ku bannayuganda era n'avumirira nnyo abayimbi abalina ku maloboozi oba abayimbi ab'amaanyi abatavuddeyo kwogera ku nsonga eyo kulaga sayidi wawe bagwa. Yeebuuza nti benguzi bagiwagira oba tebagiwagira? Bawagira bannayuganda okubeera mu kunyigirizibwako bayitamu kyokka ate nga munnayuganda anyigirizibwa ate yakwata 15 oba 1000 oba 2 n'ajja mu kivvulu naawe n'akuwagira omuyimbi obeerewo. Okubeerawo oli omunnayuganda ono awa emisolo ne bagirya ate yakujja naawe n'akufuula ky'oli olwaleero. Azawi kyamunyiga nnyo ng'agamba nti bambi tugatte eddoboozi lyaffe kulya bannayuganda kubanga bannayuganda naffe ate bwe batuwagidde okutuuka wano we tuli okufuna erinnya lye tuliko olwaleero.
maanyi ga bannayuganda naffe tubalage nti tusobola okubalwanirira tusobola okubeera kimu nabo okwekalakasa mirembo batomenye etteeka lyonna. Eddie Kenzo avuddeyo nga mukambwe ennyo ng'agamba nti ye tasobola kwegatta ku beekalakaasa kubanga tebalina nsonga ebeekalakaasisa kubanga bo just kyaba bagula bubaguzi olw'okuba balaba ekenya nga beekalakaasizza. Twebuuza nti omuyimbi Eddie Kenzo ali mu Uganda oba ebyo abyogera ali mu Amerika, ebigenda mu maaso mu ggwanga abiraba oba tabiraba? Kubanga yatuuse okugamba nti mwekalakaasa temulina nsonga, mwatandikira ku Kabaka n'akomawo ne mudda ku nguzi kati bwenaavaawo mugenda kukwata ku ki? Kitegeeza nti ensonga ebeera baluma ebatutte ku street ebeera evuddewo ate gweyagala babeere mu kwekalakaasa kwa buli kadde. Ensonga ebaluma bw'evaawo awo nga nabo badda ku mirimu gyabwe, naye abo be bayimbi baffe. Eyo ye ndowooza yaabwe. Omanyi buli munnayuganda aba n'endowooza egyo, tasobola ate kuwakanya. Wano ogamba oyagala bakuwage ogende weekalakaasi, naye ogamba nze lwaki togenda? Okisegedde kwigenda obuwulire oyagala genda. Tekikwetaagisa kutandika kuŋŋamba lwaki toŋŋamba? Edi ŋŋamba vaayo tugambe tugende gwigenda. Abantu bangi nnyo nga nange mwendi tetwagala corruption era tumuvumirira, naye ekigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kiri ki? Decently beekwasa, we want our Kabaka. Omuntu alina abaana be, omuntu alina ab'enganda, omuntu alina abakulu abamukolera oba abatambuza kingdom, bo bali okay kuba bamanye ekigenda mu maaso. Gw'ovuddeyo yonna gy'ovudde nti tumwetaaga kati yazaaha olwo lwagize nti kati alitwa corruption bwe banaamalanga baga nti anita masitugo kati anita bwagenda aha ki ekiddako? Okitegedde? So nze siri musiru butamanya nti abaagala okwekalakaasa we bali, naye ate n'abataagala nabo bakola ki? Ate bonna mbasavinga. Oba okitegedde? Bonna mbasavinga. Abantu bateeka bizinesi zaabwe ku makubo, gwe mwe mujje muzirinnyemu mumenye. Ate abo bo mukwate mutandike okuma ebibiri ti mwokye ebizimbe by'abantu, bo baddewa? So I cannot come out ne ntandika okugamba abantu nti bannange tugende twekalakaasa, we should protest. I cannot promote that. President, I can't promote protest. Tosuubira nti abantu abavaayo nga boogera ebyo oba olukubayinza okuba abo baagala tutiisatiisa naawe olw'okuba oli popular. We shall boycott. You boycott, you boyagara. What's the good? Nete mututisa tisa wama, bintu bya kuteseganya, bintu bya kutambula bulungi, bintu bya kumekinga shwanti ensi yaffe tugiyongerako. What's the good? Tetugenda kuva eno, tutandika okuwagira abantu abaagala okubba ebintu by'abantu olw'okuba bo baagala nnyo. Omuntu yenna awulira nga ayagala kukyusa gavumenti, agende ayiye agiggyeko, ffe tetumulinaako buzibu. Era gavumenti ye bw'enajja, tujja kugiwagira kubanga ejja okubanga ekola ki? They will set the rules and the regulations and we shall follow. Okitegedde? Neffe temudde olw'okuba tuli popular tulina following, mutuwagewage mutugikozese bubi. Nze nyina experience wano nduddewo, manye ebintu bingi, ky'ova laba nasirikako. Okitegedde? Ate nze nno munne bandindese kuba ate banangira nyina nze mmanyi nnyo bino ebintu simanyi byebalimu ebyo na simanyi struggle ffe twagisookamu. Oza lwaki nabivaamu? Nze nyina byemmanyi byesobola kuvayo kwogera kuba ate bwe nayogera nja bononera n'ekintu kyamu. So mundike nze ntambule nga bwenyina okutambula, ayagala okukola ebintu byekola, ayagala okwekalakaasa gwamanyi, ayagala okukyusa gavumenti gwamanyi, kola ebibyo nange nkola ebyani